Mwana wa tata. Mwana wa daddy. Olunaku olwaliro nkusaba kalira. Twolekedde byanjigiriza. Bw'oba ng'oli muzadde oba ng'oli muyizi kano keetaaga. Olunaku olwaliro njagala nkulage amawanga 10 agasinga university ennyingi ku ssemazinga Africa. Wanji. Olunaku olwaliro mugaziyo obwongo. Njagala nkulage amawanga 10 agasinga university ennyingi ku ssemazinga Africa. Mu kifo eky'ekkumi tujja kutandika n'eggwanga ly'omanyi obulungi, eggwanga erya Uganda. Uganda ina university ezisoba mu kikumi. Wabula ezimanyiddwa nti ziri ku mutendera nga ensi esobola zitegeera. Ziri university 69. Mu kifo eky'omwenda tuyina eggwanga erya Ghana. Ghana eyina university 7. Mu kifo eky'omunaana tuyinamu eggwanga erya Misiri. Omugatte Misiri university ezimanyiddwa, njogera ku Egypt, eyina university 7. Mu kifo eky'omusanvu tuyina eggwanga erya Ethiopia. Ethiopia erina omugatte university 73. Mu kifo eky'omukaaga, eggwanga erisinga university ennyingi mu ky'omukaaga ly'eggwanga erya Algeria. Algeria eyina university 14. Mu kifo eky'okutaano tuyinamu eggwanga erya South Africa. South Africa eyina university 123. Mu kifo eky'okuna mulimu eggwanga erya Kenya. Omugatte Kenya ku ssemazinga Africa ekwata kyakuna, erina university 129. Mu kifo eky'okusatu tulina eggwanga erya Morocco. Morocco erina university 153. Mu kifo eky'okubiri amawanga agasinga university ennyingi ku ssemazinga Africa, mu kyokubiri mulimu Tunisia. Tunisia erina university 24. Mujja kwebuuza, ggwanga ki erisinga university ennyingi ku ssemazinga Africa? Eggwanga erisinga university ennyingi ly'eggwanga erya Nigeria. Nigeria erina university ezimanyiddwa vakuzama mpat, wabula ezimanyiddwa erina university 262. Uganda eri mu kyakumi, university 69. Mwana wa tata, mbasibute.